era nga kyekituufu okukola mu circumstances eziriwo oba mu mbeerere naye tunawo kyetulowoozaako nti kisobola okwongera mu maaso okuggalirawo ddala kirungi naye waliwo ekitakirowoozezzaako ekisooka nti abantu abali mu bizinesi eno be bayamba eggwanga okubeera nti ebitongole bisobola okusasula omusolo omungi ennyo mu Uganda nga UBL oba Uganda Breweries ne Nile Breweries ezisobola okusasula omusolo omungi ziyitamu ffe okukuŋŋaanya emisolo gyazo ezibeera nga ze zisinga okusasula ssente kati kunibeerebakirizibwamu sibatbalidewo ddala nga bwebagambye ekyokubiri nti tweyoze ssente mu mabanka oba mu bitongole ebiwola ssente bizinesi ezisinga zonna zitambulira ku mabanja era ate ewola taba bizinesi maani mulungi nnyo bizinesi ezisinga zitambulira ku mabanja kati amabanja ag'ebbaala n'ebifo ebisanyukirwamu gavamu ebyo binyiri byemukola ne muddamu nesasula institutions ezo kati bwenaaba ogaddewo looni bwenaatuka okusasula banka tejja kugamba tumanyi waggalawo ejja kukwata bukwasi security eyo gye wateekayo oba manereda bwe wamudegera bwamusingira mumotoka ajja kukwata bukwasi mumotoka agitwala agitunde oba kizimba akitwala akitunde kubanga tolinaawo ssente ate nga omusujja tugwakulagirira nti bujja kujja mu gwokusatu tubadde tulina ebintu bingi byetubadde tulowooza tulina abakozi bangi abatalina mirimu yokwogerera nga ebbaala zino ziggaddewo ffe nga abaakakiiko oba aba executive tubadde tukyakubiriza bannaffe nti basooke bawummuze ffe tusooke tulabe kye tusobola okwogera okuteeka mu maaso naye singa nga bw'oyogedde nti tebajja tuyamba genda kusoma kukola ekyo kye bayita peaceful demonstration tukunge bannaffe mu uganda yonna tutambule mpola mpola tugende twegayire omukulembeze w'eggwanga atukkirize atlist tukolemu obuntu obutunuukizibwa naye tuba naatugaana bwe tuba tuwandiikidde IGP n'agaana tetujja kugenda mu maaso nakyaba asazeegwagamba temukikola tetujja kgikolaweebaza kyeyasazeemu okukola ne bakozi baffe tebafuna musaala tebalina wakulya singa gavumenti esobola kuvaayo ndabye ensi ndala gavumenti zitandise kuvaayo munatuula waka gavumenti ekoze arrangements okulaba bantu bafuna kyakulya nawakubeerawo okubeera waka leero landlord atandise kugoba tekibegenda kubeera kirungi bijja kuleetera ebizibu birala bingi so njagala kusaba gavumenti ne president waffe ayogereko ura ne agencies endala nga kcca umeme national water ezo zonna zisooke zigendeze muliro zireme kusala abantu masanyaze mu biseera bino zireme kusala amazzi kubanga bweba tusala amazzi newetuli waka kigenda tuleetere ebizibu binene ne bakozi tebafuna musaala sawa zino babasazeko mazzi tebalina bwe bagenda kunaaba ate sawa zino tuli kulwanyisa obulwadde tulina bintu bingi bye babadde balina kulowooza ndowooza simanyi oba banaabikolako oluvannyuma naye wano tulina kati waliwo abakolera ku bizimbe ebitali byabwe simanyirwa ente eyo nga bwe bagenda kukikola oba balina ente kusanganya ebibadde kati kisigala nga kiri ku bizinesi paso tulina abaana be tukozesa tubasasula daily wages buli lunaku omwana agenda n'akasente ke kati oyo omwana simanyi famire nga bwagenda kugikolako simanyi abalala tulina esente zetukozeseza banka kasimanyi oba banka zebaali balina engeri gye bakwataganyiza banka n'abasuubuzi basobole okubeerawo so there are a lot of things byirina kugunjula naye eggwanga lino n'abalabe bano abawagizi baffe ababadde batuwagira mu entertainment ono njagala gamba basigale nga bagumu era tusabire twesabire era nebaza katonda kubanga ffe uganda tubadde tetunaba kufuna kesi yona naye katusabire katonda atukumye nze ng'omuntu genda nja kugoberera amateeka sigenda kugulawo era abawagizi ba big zone mwenawe gyemuli basabe katonda mwekume mukume amaka gamwe mukume abaana bammwe kino kirwadde kiri serious ebi ebigenda mugwanga mugwanga mubiwulira ebigenda mu nsi yona mubiraba tusobole okwekuuma otyo ndowooza